ninesonga nyingi lwaki mbagamba ebiseera ebisinga nti okwebaza Katonda kikulu nnyo. Mu butuufu bwola video eno olaba ne kakati lutalo watuuse. Naffe ffenna mu bulamu bwaffe n'olaba gy'obudde n'essaawa eno w'otuuse, olina ensonga nyingi lwaki oteekeddwa okubanga weebaza Katonda, lwaki oteekeddwa okubanga osaba buli lunaku. Movi tebakujjukiza nti baakakasibwa okubanga bakuguza ebizigo ebikyasinze okuba ebirungi. Kansoke nkwe beauty tips is a movie at all over nyuma nkomewo.